Ato oluvanyuma tuwayemu, tumanye, chatandika kitya ebintu bino yabirabako. Kubanzi, nkoze kutuuka wano, sikirabangako. Era it had been a show. Mbaniriza nyo. Amanya agange nze namu si Josephine. Omukyalo oyo yankubira essimu gye yali abeera ng'alwadde. Onzi bulwadde ki obukukutte? Nvaamu ebiwuka. Nange kennyini ne ntya nnyo, biwuka nga ki? N'angamba nti ebiwuka nti mumvaamu envunyu mu mutwe, nvaamu obuntu bulinga munyeera, nvaamu nabubi, nvaamu buli kiwuka ekiri. Ne ngamba ku mikwano gyange nti nga tetubiwulirangako, nvaamu enswa, nga tetubiwulirangako. Ne nninnya ne ŋŋendayo, bwe ŋŋendayo ebiwuka ne mbiraba, n'abikunkumula bw'ati, ne bitambula ne ntya nnyo, ne nkomawo, ne mugamba jangu, najje ewange. Olugoye lwali lweru. Ebiwuka ne bibeera awo nga biringa envunyu bwe biti nga byeru tukutukutuku ninga bivudde mutwego nti bivudde mutwego mutwegwange nali ndi awo ekiwuka kiri awo kiringa nkulunga busa nakyo nikivaamu mutwe nikigwa wali kale ebiwuka ne bibuuka buli kiwuka buli kala ya kiwuka ng'ebuuka nga nze mbiraba neŋŋamba Netuna n'abamu eddagala erya buli kkala, ebiwuka ne bigaana. Mubuuze ebiwuka byava ku ki? Naye era annyinnyonnyola ng'era bwe byatandika n'oyo omusajja gwe yaleetanga mu mukwano gwe. Kwe byatandikira n'agamba alabika y'oyo. Alabika ye nannyini kutabula mbeera eno. Nangawo ebiwuka ne bitusobera n'okutuusa gye buli eno. Ebiwuka nga byatabuse musanze oba bikakanyemu oyinza okola bw'ati munyeera yenna najjula bw'ati ate ne bimuddako ku mubiri ne bimuluma wano wonna n'abutuka ne bimuddako ku mubiri ne bimuluma naye byabulako eddagala naffe tubyewuunya bwewuunya yali tawunya nga tawunya kintu kyonna naye ng'ebiwuka bye bimuvaamu mu mutwe bwe biti matu muno mu bulago ekitundu kino bwe kiti buli kkala y'ekiwuka emuvaamu eddagala twanoga nanoga n'anaaba ne yeesiiga mu mutwe ebiwuka nga bigenda mu maaso ne gye buli eno anti kati bujjanjaba obulwadde ne bugaana okugenda muli ofuna ennyiike ku mutima nga weebuuza omuntu obulwadde bwajja kumutta oba anaawona naye ng'olaba tawona aho ne nsooka ndaaza ninnya ku buleeki nali ndeese maanyi n'obulwadde amaanyi ne ganzigwamu ekintu ekyo era yakirowoozaako naye n'ekimala ne kikkakkana nga naye yeebuuza obulwadde buno bunaawona butya awatali ssente.
na ye twageza ako ku muddo gwe tumanyi ni obulwadde bwagaana ku mutwe. Bika cyo babantu bameka ango jeko gwe okubyambiwe era abantu bamuwanga eddagala abenjawulo ne baleeta eddagala ery'enjawulo ery'okunywa ery'okunaaba era obulwadde ne bugaana kali ne basigala ku bwewuunya. Sula nga ntambula ennyumba yonna watu abuuza ye kati nkole ntya ne mugamba tewali kyakkola wabula nti olumu nali naaba eddagala ekintu ne kinkuba oluyi naye ng'ate ekiyigo kya mu nnyumba akabiina ne kazimbira ddala kyanku ne mbuuka bwe nti ebbaafu ne nzira eri ku buliri kati ŋŋenda okutunulayo kasite ngamba omuntu yabadde yeekwese mu kino mu kiyigo ŋŋenda okutunula nga temuli muntu kakati ne ŋŋamba bino birabika binwanyisa ne ŋŋenda ninaaba lwaki lwakifuba eddagala eryo lyava wa sheeka babamuyitaani e Nabweru gye nagenda ne nfunayo olukuya ne nfunayo shubiri ne nfunayo n'eddagala eddala lingi baliyita saanya biki biddala liwunya kugambye luno olumbe lwo lunywezesezza buli kika kyaki kyeddagala kawona yankumi kali amyezi ena ng'olaba oyo talina ssente naye omukyalo oyo ambeereddewo bw'aba afunye akamere ne waaba akasase busasi ayawulamu n'akola ki nandeeterako bw'afuna oluusi andeeterayo ekitole kya sabbuuni oluusi akugulirayo hafu ya sukaali kale omukyalo oyo ambeereddewo nnyo waliwo n'omukyalo omulala bamuyita maama Namuli n'omukyalo omulala bamuyita maama Isa abakyala abo basatu bambeereddewo ku bulwadde bwange nnyo erwakuba bwagaana okuwona kubanga maama n'akiimu maama Isa kabadde akwatako nandeetera akiimu kaafunye nandeetera akiimu nno yanzijanjabira ddala emyezi gyawera ssente yaziteekamu nnyo yateekamu ez'eddwaliro n'ateekamu ezigenda mu basawo abaganda akiimu yakola nnyo omulimu munene naye kati naye bambi takyayina ssente yagwamu kale n'oyo mulamu wange kaafunye naye akampoyo nno mwami ampasa buwasa Ssaalongo Mulamba alyose n'atuuka kale abaafunye baafunyeyo bbiri oba afunyeyo mmeka naye antaasa wano neneetaasa beebo abantu abakola ki abanyamba neetoolodde kati n'oyo omwana yabakaabidde bw'aba ng'afunye n'akuwaayo naye kati ko ekyo ekyamazima takyalina naye abadde ambe kanzirekera ew'omukyalo omujjanjabi gwe wali otandika okujjanjaba munno tewatyamu gamba nti nange biyinza okunkwata nasiba omutima ne baŋŋamba ebiwuka bijja kukwata bijja kuyingira onoobyetaasaako otya ne ŋŋamba siyinza kuleka muntu wange mu buzibu bwalimu ne nsiba omutima ne bibuuka nga mbiraba naye nga sitya ng'omutima nina ogu nga era mbeera waali teri kyankwatako wadde okunnuma ate mbwe biruma we bivaamu mune kikuddamu ne kibuuka kibuuka ku ye bwe kiti ne kimuluma nenze ne kidda ku mubiri gwe nga kirina ebyoya ne kimuluma bulimu n'obulina ebyoya. Okay, munanga tulaba ebintu bino byaddala. Byaddala embeera bwetyo bweri tuli ku kyalo Katogo mu ggombola ly'Ennama mu district ye Mukono.
omuchala bwato bwa experiencing obabwa itamu mbere iyo kuberanga alumu ebiwuka ebiwuka bino tusaliddwa nnyo tetubirabye naye kansubidenti tuyinzo okuddamu ne tubigwikiriza ne tubiraba kubanga twetaago biraba naye yadenga tetubirabye omuchala atugambye ate waliwo n'omulala mujjanja biwe era ze naye natuwa obujulizi gwena ali eyo ng'oyina kyoyina ng'oyina obuyambi bw'osobola okuwa omukyalo ono mudduukirire kubanga embeera si nnungi n'akamu yeetaaga okulya ayina abaana abamusibulirwa abazzukulu abaliwo ayina abantu babeera nabo naye bonna bonna embeera erimu ya munno ani yani tebalina kye balina oba okitegeera we tutuukidde wano tusanze kazzukulu ke nga kali wano akato naye nga beewuunaganya bwewuunaganya atugambye mama mwafunye ku lunch mugenda kulya tufunye eyo ku kasooli nkwokya okukalanga bwange gwenkuba mama fino yandi abantu bangi nange nsabo nyambe oba kunfunira basawo oba kundabirira munnange nange ombale mwabo mukama ali kusasula nsaba obuyambi munyambe muntaase munziruukirire nasuli bubwana bubiri ndyawo akamu ka myaka ena n'ekitundu akalala kali myezi mwenda naye nga n'abawo n'omuwala yabansuulira simumanyi kuba yali amuka mutabani wange ne mutabani wange yennyini sirina na nnamba ye simanyi ne gye yabulira era sijja bagambo baalikaakalo balirawa ati simanyi nkambula ye yatambula. Okay, omanyi mama bagamba obulema si buteesobola embeera eno osobola okuwadawadako n'ogamba tika ŋŋende nkoleyo ekikumi at least eyina engeri gyeku gyekuwala mukono ogamba kaŋŋende nkoleyo ekikumi oba kaŋŋende mu nnimiro nnime obuzibu bwe ntera okusanga nti obuwuka buno engeri gye mba ntiseebaka ate nkuuta nnyo omutwe omutwe ogwo gunnuma nnyo kati sizisobola gukutamya okumalako akabanga obwo bwe buzibu bwe nnina nfuna nnyo ne kamunguluzi era naawe wenyini wentambuddeko okuva eri ku luguudo okutuuka wano kamunguluza era nsoose kwebakako wano nga kamunguluza kale kamunguluza nkuba nnyo naye oba muli nendowoozaamu ti oba njala oba butanywa kwegamba kale nendowoozaamu ekyo naye omutwe okugukutamya bwe nti sisobola kumala kiseera naye nga bwe mba kati nga nfunye nga waliwo omuzira kisantaddemu kakasente kati ng'okufumba ebizigo byange ne sabbuuni ebyo mbisobola kubanga byo tebineetaagisa kuba balina kati babibuuza naye ne mbagamba nalwala ne kapito yenna ne mukola ki nemulya sikyalina owulidde kubanga byosobola okuteekaawo n'oba nti ayagala akola ki agulako naye kati n'entandikwa eyinza okuddamu okubisuubula sigirina obwo bwe buzibu bwe nkola ki nenga okukola nandi okulima nandirimye naye omutwe omutwe tigusobola kati muno mpulira ekintu ekikola bwe kiti ekigusundasunda tovula nti oluusi ntunula nga anyweddeko ntunula byaki mulingera ne mpuliramu bubi owulidde kati ewo essaawa zino mpuliramu bubi kubanga mpulira nga muli obulago obunkoota muli munda ate tebuli kufuluma nga nze bwe njagala kufulume mubukole ki mu bulabeko kati simanyi kiki ekibusibidde omwo mu bulago munnanga ali eyo oba omusawo atulaba mukwano ng'osobola okukola ku mbeera eno kubanga nze gwe gusoose okiwulira naye temanyi mmanyi gyewayinza okubeerayo abaali bakirwaddeko nga mukisobola bambi muveeyo muyambe omukyalo ono ali bubi nga bwakunyonnyodde tafuna kyakulya
Chokulia bwachifuna uliranga agalo akote wenyo. So bambi tali bulungi bambi mujemo muyambe abasawa bekinansi oba bazungu gemuli mama fina bakumenshoni zoba akuyise mu ngeri mwabendala oba osobola bambi jangu muyambe kubanga abantu tuina kusima balamu jangu muyambe ngachali mulamu kubanga yaloza ya ko nokweja mulamu wensi mama aloza ko kweja mulamu wensi ndagula kubutwa nembogula njagala nete nga oluvannyuma lwa mukamwana wange okubanga yakasulawo abaana nendowooza embeera gye nnimu naye ndowoozaamu n'abo abaana abandekeddwa kati abakyala abo b'olaba n'abalala ngaera be bakumenyedde bwe bali abana baatuula ne bagamba nedda teweta eno si enkomeredde kukuma anafuna nga kyafunye tunaakuyambanga era mubutuufu bambeereddewo. Bai na ye nabo era nga bw'olaba ekyalo kyaffe embeera kati kendedde mbeera mbi mbeera ya njala bantu tebalina mmere kaakati ne yali alimye nga akusimira akawugo n'akakuleetera akamonde n'akakuleetera tewakyali kubanga kati buli muntu naye ali mukufa ku famire ye naye esiibaki esiiba njala kaakati nze ekyo singa sibadde mulwadde nnyo ate n'abo baana kubanga kati ne bannange nabo bakuma nange nandigumye kukyenjala olidde naye kaakati ojja n'owulira ng'olumbe lukuluma ate n'enjala ng'ekuluma nnyo kati n'osiba busibiriki bigoye mu lubuto naye empewo eyinza okuyingira egenda ne bikukankana bweti owulidde kati ate ng'olina kusula ng'otudde kubanga mbadde n'okusula nga ntobuuka paka otudde okutya mama. Watu chizula nti omwami ono gw'osuubiriza yavuddeko embiranyo oba yavuddeko obuzibu bw'oyitamu okusinziira ku by'oyiseemu ne bw'obinyumiriza oba oliawo nga si yeye naye ne tusuula nti waliye akikola ali mabega waakyo oyinza mwagaliza ki nze kale bambi nsaba bw'abanga muntu yenna ng'alina kye yannanga naye nga mmanyi bambi saamutira muntu bambi saamuloga sisiranyangako sibbangako ne bwe nsiiba n'ensula nti okumenya omusoli gw'omuntu kaakati munaye bw'abanga ddala yannanga bwerere nsaba nsaasire anzijjagwa oba anzijjanjaba oba bintu bye byayita bibiddeyeewuwe munnange abizeeyo olw'ensonga siina musango gy'aliira simwetaaza kibi kubanga luno olumbe oluntuuseeko sirwetaaza muntu mulala yenna sirwetaaza kubanga saagala kugenda wa Mukama Katonda na kibi nti ate nange naloga ki naloga omuntu neetaaga nfe nga nfa olw'amazima ne Katonda n'ensi yange nga mmanyi nti sirina kye nakola mu nsi era saagala nti oba bamuddize oba bakole ki wabula nsaba kujjanjaba mberi eyiyo mukadde mulekeeka eyo ngamba ndi oyogeddeko ku mulima Mayuni mulima Mayuni akumanyi mulima Mayuni ayinza okutamanya nnyo naye ata mu ludda olulala asobola okumanya nga bwali nti mubaka wange omuntu abeera kyalo Katogo nkanze omuntu oba oyina kisinga tuba tumufunye oba ku video call sogeza kumunyola nagezako okutegeera ayinza obutakutegeera ayinza obutantegeera kuba mbadde nyaga tugeze kumukubira essimu kukubira ku mulanga tulabe ayinza obutantegeera naye kati nganzi enjagala gye namwagalamu nina okumukubira omulanga akoleki bw'aba ayina kaayina antaase kubanga amuuka ebiwuka mu mutwe kangeze kumufuna ku ssimu tulabe omulabe yafe ali eyo tugezaako okufuna omubaka we Katogo Kiwanuka Abdalla mulima Mayuni era nga bw'aba nga yambe n'akwata essimu maama amukubira omulanga tulabe ali mutwala mulimu abatula I
Non mi ha mai scambiato.